kati banga liyingidde myezi ena kasokedde nga bulwadde bwa ssennyiga korona bulumba ggwanga era nga mu kuziyiza obulwadde buno omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yateeka eggwanga ku muggalo. Mu kwogera kwa zaakola, Pulezidenti azze atagulula ku muggalo era ng'emirimu egimu gigenze giddamu okukola. In this our language is tonsembera. Very clear, you don't have to add another word. Mu mbeera eno, gavumenti ekizudde nti abantu bangi batandise okwerabira ebyoggobira ebiragiro ebyateekebwawo naddala ekyatonsemberera okunaaba mu ngalo ssaako n'okwambala obukookolo oba buyite masiki. Mu kino abakolera mu bifo eby'olukale ebiragiro bino bye basinze okubisuula era nga wano minisita w'ebyamawulire Judith Nabakooba w'asinzidde n'alabula nti gavumenti yandikomyawo omuggalo. N'ensi ezimu ezaali zaggulawo edda zizzeemu kuggalawo bwe muba temukimanyi. N'olwekyo tetwagala ate mutusindike gye twasookera. Muveeyo muteeke mu nkola ebiragiro ebibaweebwa abasawo b'ebyobulamu. Mwekuume. Mukuume obulamu bwammwe. Asiika obulamu tassa mukono. Mukuume obulamu bwammwe, mugoberere ebiragiro, mwambale masiki. Temutuzaayo eri mu lockdown. Bwe muba mugyagala nayo mujja giyita. Minisita Nabakooba ategeezezza ng'abantu bangi naddala bannabyafuzi balowooza nti ssennyiga korona taliiyo era bakomekkereza abakungaanyiza abantu ekyongedde okubateeka mu bulabe. Gye tutambulira obudomola baabuvuunika dda kitegeeza tebukyakola bwavaawo emiryango ne buvuunikibwa. Zo masiki abantu tebakyayagalira ddala kuzambala ate nga babeera mu bifo ebirimu abantu abangi. Your social distancing, lutalo lwa amaanyi naddala mu bifo eby'enzigotto oba ebifo ebirimu abantu abangi. N'olwekyo olwaleero ziramu okubajjukiza nti obulwadde gye buli abantu batandise okufa. Tubulabye mu Kampala buyingiridde ddala. Ono alabudde ne bannabyafuzi abongedde okuteeka ebipande byabwe ku bubonero obuli ku nguudo nti bano bandireeta obubenje. Bodira ekifaananyi kyo n'okiteeka ku signpost oba akapande akalina okulaga omugoba w'ekidduka wajja alaga gwe n'oba ng'ozibye information eyo eri kapande kiba kikyamu. Tubasaba abatimba ebifaananyi mugenderere okulaba nti temubika bupande bubeerako information. Nabakooba abadde awerekeddwako omusawo omukugu Dr. Bruce Kirega okuva mu ddwaliro e Mulago ategeezezza nti abantu basaanidde okukomya okwogera ennyo n'abantu obutasukka ddakiika 15 kubanga lino ly'ebbanga ssennyiga korona w'asinga okukwatira. Bw'oba ofunye symptom eza korona gezaako okugoberera amateeka Ministry of Health g'ateekawo. Waliwo ennamba gy'osooka okukuba kuba tekyetaagisa nnyo ate kugenda ng'ofunye symptoms n'ogenda mu bantu ng'omikisinga. Osooka n'okuba ennamba eyo naye bw'olaba nga obulwadde bweyongera jangu mangu mu ddwaliro kuba bw'ojja mangu tusobola okukujjanjaba ne tusobola okuwonya okusinga ng'ozze ng'olireeti. We tukoledde emboozi eno nga Uganda yakafiirwa abantu bana nga n'abakwatibwa obulwadde bwa ssennyiga korona basuba mu 10,000. Chris Semalimi Semakola, BBS Telefina, Gambuuze mu ddiiro lyo. Alenyo Chris Semalimi Semakola, wetuogelela Uganda ina abantu abakebereddwa nekizuulibwa.